Muganda wange Kadama, nga tunaatera okudda ewaka, waliwo ebintu ebitukako mu nnyumba z'abaana abantu ne tubibuusa amaaso. Gw'oli wa myezi esatu, myezi ebiri, mwezi gumu n'emyezi etaano, bino ebintu tubifuna naye olw'okubogama, nze ngenda kudda ewaka, tubibuusa amaaso. Naye nga amazima gali nti ebintu bino biba bina ekintu kye bijjo tulabula mu bulamu bwaffe. Okugeza nti abaana abasinga obungi bafuna ebirooto ebibi, baloota balwanagana n'abantu, baloota balina entalo ze bali okulwana mu birooto. Abaana abasinga obungi abalala, ye najja n'akugamba nti nze nkubulire muganda wange, ntera nnyo okuwulira nga omuntu w'ewaka mpita, oba mwana gwa waka, oba musajja, oba mukyala. Ntera nnyo okuwulira amaloboozi ago nga gampita. Oluusi obeera weebase n'okwebaka mu kirooto n'owulira nga madaamu waakuyita n'osisimuka. Toyitabanga, saba busabi. Ekintu ekirala ebiseera ebisinga owulira ng'enviiri zikuva ku mutwe n'olaba ng'omuntu akweweta ku mutwe, ku bibegaabega ne ku magulu. Saba, si birungi, teba birungi. Ekirala nti obanga oba kangaze nti n'oli mu kinaabiro kyo, omaze okunaaba n'osiba bulungi amazzi n'odda mu lumuyo, ogenda okuddamu okuwulira ng'owulira ng'amazzi agatonnya. Ogenda okutuukayo ng'olaba nti tewali mazzi gatonnya, naye nga gw'obeera mu lumuyo owulira ng'amazzi agayiika oba amazzi agatonnya amatondo. Ekintu ekirala kye tutera okwesanga mu kiyumba ky'abaana abantu, enzigi oyinza okuba ng'agenda mu kiyumba ekyo ng'olaba enzigi tezeggula. Tuwulirayo ku luggi nga lweggula, nga lwekuba. Ogenda otuuka ekiseera eky'okudda ewaka, biseera by'okudda ewaka egy'emyezi gye mbagambye, ng'oluusi oyinza obeera mu lumuyo, osibyewo bulungi lumuyo, ogenda okulaba nga lumuyo eggula. Oyinza okuba ng'oli mu ffumbiro otudde, ogenda okulaba ng'oluggi lw'effumbiro lw'osibye nga lweggula. Bw'olaba nga luggule, oba ng'oleese luggule, ogenda okuwulira nga lwekuba bwepa. Oyinza okubeera eno wansi nga basigadde bali waggulu n'owulira ng'oluggi lwekuba bwepa nga lweggala oba nga lweggula. Muganda wange weesabire. Nkwegayidde, saba. Saba nga bwe kisoboka, weesabire, kubanga baganda baffe bangi abafunye ebintu nga bino ne babibuusa amaaso. Tuddamu okuwulira nti omwana yabadde amazeeko kontulakiti n'afa. Ekintu ekirala, oyinza okuba kati kangeze nti nze ndi wano ndi ku ssimu yange, ngenda okuzza bwe nti amaaso nga ndabanga omuntu abadde anningiza. Ebiseera ebisinga bagira mu ngoye enjeru oba engoye za bulaaka, n'olaba omuntu nga yeekweka. Kati nga gw'onaaba olingiza omuntu, omuntu n'akyuka sayidi gy'oli n'oweekweka. Ebintu ebyo tubifuna, omuntu ze tugenda byewala tutya? Ekisooka, saba, siiba. Ekyokubiri, nyiikira okunaaba omunyo, guyiwe buli nsonda ya lumuyo ne mu mulyango guyiweemu. Ekintu ekyokusatu, kwata galiki musekule muteeke mu matu. Ekintu ekyokuna, funa abati sauda muteeke mazzi agabugumu oba agookya nywa. Namukasa Jamira. Namukasa Jamira Falahan nga yajjira mu kampani eya Kashin. Omwana ono oba omukyala baamuwambye oluvannyuma lwa mukama we okumugamba, eno tugubagula ebibumba. Osobola otuguza ekibumba kyo, tukuwe sente osindikire abaana bo oba abantu baabali e Uganda. Omwana amugamba, nedda, nze nina abaana bange, njagala kuddayo eri baana. Okuva awo ne batandika nga tebamusasula. Bwe yaganyeko we yagambye bamusasule, ne bamuwamba. Bamutese mu mmotoka ne bamutwala. Banne baabadde akola nabo mubadde basatu. Bakeddekera ku makya nga muwambe, essimu yagireseewo. Naye bakama be bagamba mbu yatolose, ate nga teyatolose. Ttaamu za vidiyo esobole okutuuka ku kampani ya Kashin. Eyaakava ku kyeyo sirimu amutta amumalawo. Bino bye tusiiba tuwogerako nga tukubira omulange ayiribankuba kyeyo mwenna, ne tubawooninga ne tubagamba, oli musanyufu okuddayo ewaka, naye tolagajjalira bulamu bwo, kubanga tomanya kiki ky'ogenda okusisinkana ewaka. Ne tubalabula ne tubagamba, abantu abamu be twaleka ewaka nga tubatwala okuba mikwano gyaffe, baganzi baffe, abantu baffe, abamu ku bo bakyamu. Okuva luwalinnya ennyonyi n'ojja eno e Bulaaya, ye yatandika okufuna omutima omulala era n'afuna endowooza enneeyawufu gy'oli
era ng'abamu ku bo bakola bukubirire nnyo okulaba enti nno batukomyayo. Eyo nne ne tubawa ku ngero nteekako n'obutambi bw'abantu ab'enjawulo abagwe ddalu nga bakomyewo ewaka ne baligwira ku bisaawe, ne tubalaga obutambi bwabo be batemudde ng'azze ewaka ne bamukwata ne bamutematema ne bamutta, ne tubalaga obutambi obw'enjawulo mu kyo nga twagala mubeere nga muyigamu. Bw'oba osobola weeteekeko n'obukuumi gwe ng'omuntu, ebintu ebimu oleme kulaga jjala naye simanyi oba obutambi bunene bwe tuteekayo mu bufuna. Twandibanga tubukola obutambi buno ne bubeera nga tebubatuukako. Kaakati ne lwaleero nkomyewo n'akatambi akapya. Omugezi katuuleko okawulirize, atakagala osobola okukalekawo, wabula nkimanyi w'olibanga okeetaaza gye bujjeeyo maaso nga ku nsonga ze njogeddeko zikutuuseeko mu bulamu oba ziyinawo omuntu ow'amaanyi ennyo mu bulamu bwo bwe zituuseeko, olinoonya akatambi kano. Ky'ova olaba mbagamba eyeetaze obutambi obusingawo wano ku YouTube channel yange kwe buli. Mwekyo ne mbalagirira ne mbagamba kwata mu linki ekutwale ku YouTube channel yange osubscribinge okwate ku kade buli video yonna gye tuteekayo eberenga ekutuukako zirabe atera okomentinge. Ne mbagamba ayagala okunkubirako ogenda kunsisinkana ku Instagram page yange nfollowinga osobole okunkubira essimu eyitemu. Emikutu gyange gyonna emirala kwendi nga mpitibwa Shila Adita. Baganda bange bankuba kyeyo nakana akatambika mu lunaku olwaleero. Muganda waffe akaba amaziga agabula okumutta. Eyakola endagaano okukomawo okukola ne mukama we ng'azze okuwummulamu. Essaawa zino yagenze okuddamu okwekebeza ng'ayina akawuka ka siriimu ali HIV positive. Naye ng'akugamba Adita, nze akawuka kano nakafunye kuva ku musajja wange, siyina wantu wonna wonna gye nalaze, siyina muntu yenna gwe nali neegaseeko e Bulaaya, neegase enkomyewo ewaka ku myezi omusanvu gyokka gy'amaze mu ggwanga lya Uganda. Afuniddeyo akawuka, omusajja n'abeera mutemu ekyenkomeredde, n'atanyega mukyala we nti munnange bw'obadde toliiwo mbadde ntambula, n'atamunyega nti munnange nafuna obulwadde. Mwekyo singa yamugamba osanga wandibaddewo measures ezitangira omukyala ono okufuna akawuka. Mubeere nnyo beegendereza abantu be mwaleka ewaka, emitima gyakyuka dda. Oli agamba kankutte. Kankutte, lwaki nkuleka otambula otayaye? Nze nga nkomyeyo ne tubeegayirira ne tubagamba bw'oba nga wakakomawo ewaka tosooka kwebambira musajja yenna, katukiddemu. Bw'oba nga okomyewo ewaka tosooka kwebambira musajja yenna kaabeere nga taata w'abaana bo, nga tosoose kugenda kumukebeza kumanya omusajja ono mulamu nga bwe namuleka bwakyali, nabwe kikuyambako okumanya obulamu bwo buyimiridde butya. Abamu kummwe mukola ensobi olw'okuba ovudde eno ku kyeyo, omaze ebbanga oyina ennyonta y'okwegatta, ovudde eno oba mabubami, ozzeemu empale weebambye, tomanyi kiddako, tomanyi musajja by'abadde akola nga toliiwo, tomanyi mukyala wo by'abadde akola nga toliiwo. Abamu kummwe muvuna n'ekikangabwa n'ogenda okudde wako omukazi nga yazaala dda abaana, n'ogenda okudde waka ng'omusajja yazaalazaala dda abaana, yawasaawasa dda abakazi. Kaakati omuntu gw'otabadde taye emyaka ebiri omwesiga otya? Mutandike okubeeramu n'obwongo. Omusajja mutwale ku musaayi, waagaanira okumutwalira ku musaayi oyo mutefu n'omusajja omulala ne w'oba omuyinamu abaana. Abasajja bangi nnyo, otaase obulamu. Bw'ofuna obulwadde bw'oti ebirooto byo byonna biba bisaliddwako. Gw'abadde alina ebirooto by'okukola weezimbe, otegekere abaana bo. Ekirooto ekyo kiba kisaziddwamu anti ogenda tandika kupookya na bulwadde, kunoonya ddagala, ogenda kubeera na stress, ogenda kudda eno n'eri, emirembe gikugweko okukakana. Ensi ng'olaba nga ekomye. Yenze Shila Adita akatambi kano kongereyo bwe kaba kakunyumidde oba ng'okafunyemu ekyokuyiga, nsangayo ku mikutu gyange gyonna emirala nga nkozesa Shila Adita page. Mbagala nnyo.